Region, we welcome you from the meeting with the leaders. Kampala is your 14th stop since you began your wealth creation campaign, sensitization campaign. Your Excellency, just to let you know that this address is being carried by the following media live, and we thank them: NTV, NBS TV, BBS TV, UBC TV, Wukede TV, Smart 24 TV, Delta TV, Record TV, and Baba TV. For the radios, Your Excellency, you're going to be live on CBS Radio, Wukede FM, Capital Radio, Beat FM, UBC Radio, Radio One, and Akabozi Kubiri. Your Excellency, you're welcome to address your people of Kampala. Thank you. Abe Kampala ne wakisombala msiza mwena nsanyi sokuja wano kogera namwe kuita mu radio naye kubanga njogera byenjogera mu fune burungi ngena kosa oruzungu ono wana mayanja atafute ne onerebo seninde wanaje nayinza kuyambako. I am touring the zones of Uganda and these zones coincide with the old colonial districts. President yali mukutalaga ebitundu bya Uganda ebyenjawulo nga bitememu amatundu-tundu agenjawulo naye nga amatundu-tundu gano gasinziira ku ago ge twalina nga tetunakufuna bwetwaze. I thought it was easier to meet the leaders per zone. Nalowooza nti kyali kyangu okusinkana abakulembeze bano okusinziira ku zooni ezo. And then also address one rally. Oluvannyuma abereyo ne rally emu mu buli zooni eyo. And then also talk to the people through the radio. N'okwogera eri bannayuganda okuyita mu mpuliziganya ez'amawulire naddala radio. Here I want to help Ugandans concentrate on things which are really crucial for them because they tend to look at things which are important but not crucial for their own lives. Wano njagala okuyamba bannayuganda okunyikiza ebyo ebisinga okuba eby'omulaka oba omulamwa okusinga eby'omulamu eri obulamu bwabwe nga bya mugaso nnyo eri obulamu bwabwe okusinga ebirala byonna okutwaliza awamu. When we are talking about development and the growth of the country, bwe twogera ku kukulaakulana kw'eggwanga and transformation n'enkyukakyuka transformation of people's lives n'enkyukakyuka y'obulamu bw'abantu oba okukyusa obulamu bw'abantu. People spend a lot of time on the roads, on hospitals, on the city, municipality, and all that. Abantu bamala obudde bungi ku nguudo, ku malwaliro, ku kufuna munisipali oba ebibuga ebinene ddala ebiri ku level ya city. Getting new districts. Okufuna districts empya. That's not bad. Ekyo si kibi. At one time, some of the districts were necessary. Ezimu ku districts zaali zeetaagisa. Either because of geography. Obolyawo okusinziira ku ngeri gye zaakulamu. Or sometimes because of cultural diversity. Oluusi ebyobuwangwa ebingi
Oba ebyenjawulo. No, different dialects. Ennimi. Yeah. Ennimi ezenjawulo. But the most important thing is what concerns a person in his house or his home or her home. Naye kisinga okuba eky'omugaso kyekyo ekikwata ku muntu mu maka ge oba mu nyumba ye. Of course, what concerns everybody is peace. Ekisinga ku ekyo kyo ekiriwo nti buli muntu ekisinga otumukwatako bwe butebenkevu. And Uganda has been peaceful for a long time. Era Uganda ebadde ntebenkevu okumala ebbanga kati ddene. Only that recently we had a bit of wave of crime. Okujjako nti emabega kaawo tubadde n'obumenyi bw'emisa obumenyi bw'amateeka. Here in the towns. Naddala mu bibuga wano. Some murders. Okutemula abantu. Robberies. Obuzigu oba obubbi. Some attacking women. N'okukwata abakyala oku attacking okutta abakyala okubasosola ne batta abakyala. But when we realized that, we decided to upgrade our security. Era ekyo bakitwakiraba ne twongera ku mutindo gw'ebyokwerinda kwaffe. Not just depend on human beings, but also depend on technology. Nga tetwesigama ku bantu ng'abantu bennyini naye abantu bokka. Ku bantu bokka naye ne teknolojiya. And that's why we installed cameras. Era y'ensonga lwaki bwetyo bwe twateekawo ne cameras. And we're going to put other equipment. Era tugenda kuteekawo n'ebyuma ebirala. We talk of endangamuntu. Twogera ku ndangamuntu. But we are also going now to put endanga motor car, endanga piki, wherever the piki is, we shall know where that piki is. Katugenda kuteekawo n'ezo endanga piki n'endanga motor car, nga tusobola okumanya wa emoto ke oba piki weri. And other technological means. Ne teknolojia omulala akwatagana n'ebintu ebyo. And the little we have done with the cameras already are bringing results. Era ekitono kye twakakolako ne kamera kitandise okuleeta ebibala. You remember those boys who killed another boy on the pikipiki? Mujjukira abavubuka abatta muvubuka munnaabwe ku pikipiki? They strangled him in an area which they thought was dark. Bamutuga mu kifo kye bali balowooza nti nno waliwo enzikiza. But the police were able to trace back where they came from, and eventually they have arrested the one involved. Police yasobola okubalinnya obuufu okuvira ddala wa gye bali bavudde era ne batuukako we twogerera bakwatiddwa. One of them was arrested, but another one had already been killed by the mob because he had stolen somewhere else. Omu ye yakwatiddwa ate omulala ye alina we yali agenze era okubba abantu ne bamukuba ne bamutta. So that was because of the camera, because otherwise it would have been very difficult to know. Ekyo kyasobose olwa kamera ezaateekebwawo, ekitali ekyo tekyandibadde kyangu kubalaba. Therefore, security really will be maintained and strengthened, and any attempt will be defeated. Nolwekyo obutebenkevu mu ggwanga bugenda kusigala nga webuli, era yenna n'agezaako okwetantala okugyawo obutebenkevu ajja kuwangulwa. Now when it comes to development, these are taking place everywhere. The roads, electricity, telephones, schools, hospital, health centers.
are being built. Ebyenkulaakulana ebirala ng'enguudo, amasomero, amalwaliro, amasannyalaze byonna bikolebwako. And more will be done. Era n'ebirala bingi bigenda kukolebwa. So I would really appeal to our leaders to spend more time now on because you are talking about the roads. If we have done the road from Oraba on the Sudan border all the way up to Chanika in Kisoro, and we have done a road from Busia or Malaba all the way to Busunga in Bundubujo, crossing the whole country from north to south and from east to west, why then will the other roads not be done, which are much shorter than these long ones? Ebirala byonna ebirala bijja kukolebwako kubanga olaba tusobodde okukola enguudo eziva ku nsalo za Uganda katugambe mu mambuka nga olaba okutuuka ekyanika ekisolo okuva e Busia okutuuka e Bundibujjo bwe zibanga ezempanvu ennyo zikoleddwako naye ate zino endala nakyo kisoboka okukolebwa zinaalema zitya. So therefore please leaders don't waste time on what is obvious. Nolwekyo abakulembeze temumala budde bungi ku bintu ebyeraga byokka. Let's now concentrate on what is still lagging behind. Kati tuteeke essira ku ebyo bye tulaba kye tulaba kati nti tukyali mabegako. And this is the issue of wealth. Kino bwe bugagga. And the issue of wealth is not because there is no capacity for wealth, but because people don't know what to do. Obugaga sirwa kuba nti abantu tebalina kye bayinza kukola naye tebamanyi kiki batekeddwa kukola. Now wealth is found in four sectors. Obugaga tubusanga mu bubondo buna. Sector one is agriculture. Akabonda akasoka kekebyo bulimi. And there the poverty is really from one major cause. Eyo obwavu buva ku kintu kimu ekisinga obukulu. This is sticking to the traditional way of life when you are in the modern times. Ekyo nga kwekusigala nga tusigadde n'embeera yaffe gye twalimu enkadde y'edda ate nga tuli mu biseera bipya. Embeera y'obujajja. Because the obujajja people would build their own huts. Bajajja ffe bazimbanga ensiisira zaabwe. Bajajja ffe buli omu yali asobola okwezimbira akasiisira ke olusi baliraano beno bamukwatirako ne bagenda mu nsiko ne batema ebiti ne banoonya essubi ne beezimbira ennyumba kugamba buli omu yali mukugu muzimbi nali seetaaga mukugu kunzimbira ennyumba nali sobola okwezimbira ennyumba nze kenyini nze na famire yange nabaliraanwa bange n'abooluganda mwekiri n'abooluganda bali basobola okunyamba netuzimbe ennyumba ey'obujajja naye kati sikyasobola okwezimbira ennyumba okusooka nina okugula sementi sikutema miti wano kumpi omu kibira kyange n'okugula sementi ndina okugula amabaati oba amategula n'okugula amatofaali endabirwamu bino ebyokutandaza wansi flower tiles ate okusinga byonna neetaaga omukugu omuzimbi ennyumba ey'obujajja
twali tugizimba awatali kusasula muntu awatali okukozesa sente naye kati okuzimba enyumba kyetaaga sente omungeri y'obujajja abaana n'omukyala n'abalala bagendanga ku luzzi basena amazzi weta kusena essebo ne basena amazzi ne bagaleeta waka kati wano nakasolo wenjogerera sisobola kugenda ku luzzi ne bwe mba njagadde kugendayo okusena amazzi sisobola wano wa National Water Corporation ya nsenera amazzi n'agayisa mu pipe nugansanga wano kati omusajja oyo nina okumusasula kubanga zitakolera bwereere oyeetaaga sente sikyasobola okugenda mu kibira wadde nandiyagadde okutyaba enku nzije mulise wano era nfumbe kati awo w'amasanyalaze ayingira ndina okumusasula buli kintu kyakusasula mubyalo twali twerimira emmere naye kati ndina okugula mwogo nze ndya mwogo ebyemuceere ebyo nze sibirya omuceere gw'abayindi nze siri muyindi emigaati y'abazungu nze siri muzungu mumanyi nedira nti ndiwa wano wano kumpi n'olwekyo mwogo gwendya obulo akalo byonna nina okugula enyama wadde ndi naye ente eyo mukyalo naye ate okuleeta ezange kikaluba kyangu okugula enyama zawano mu lufula n'olwekyo obulamu bwolwaleero bwawukana n'obulamu bw'obujajja obulamu bw'obujajja bwali tibwetaaga sente tibwetaaga buli omu yali asobolera kumpi okwemalirira naye kati olina okugula omulala kyakoze naawe n'obako kyosa kwesira bw'obeera omusawo kati omulimu ogwo gwakujanjaba abantu oba okulongoosa abalwadde kati ebirala byonna omulala abikora enyumba omulala yagikora yagikuzimbira emmere omulala n'olwekyo obulamu bw'olwaleero bwetaaga sente therefore if you live without earning money n'olwekyo bw'obeera awo nga tolina wojja sente and like the people in the villages they are only producing for eating kati ng'abantu mu kyalo balima nga balimira lubuto lwokka then that is a recipe for poverty awo wagenda okuviira ddala y'ensibuko y'obwavu yes you will get food for eating kituufu funa emmere ey'okulya but what about all the other needs naye ate ebintu ebyo ebirala ebyetaagisa mu bulamu obwa bulijjo so therefore with the agriculture which is the first kabondo which has where you can get wealth n'olwekyo ku byobulimi ku kabondo akasooka ak'ebyobulimi we tuyinza okufuna obugagga obulimi n'obulunzi you must first solve the issue of subsistence farming only and be able to work for money but to work for food but also for money tusooke okugonjoola ekyo ekyokukola nga tetukolerera lubuto lwokka naye nga tukolerera olubuto
ate ne tufisa one byetutunda ko. So that is step number one. Eryo olwelito olusoka, which you must take in the akabondo of agriculture. Dwe tulina okutandikako obokola mu kabondo k'ebyobulimi n'obulunzi. Now, then once you do that, the second step is do so with a chivalo. Eddala ery'okubiri nti bw'omala okuba ng'olina olimidde olubuto ate ogenda kutundako naye kikole ng'obaliridde. Kiteekemu okubalirira. Si kutundako, you may have something you don't eat, but you it is olubuto na sente. Nibyo sente. Because you may not kutund out what you are eating. Lima obalunda ebyo nga byokola byolima oba okulunda nga byakulya naye ate osobola n'okukola ebirala nga n'okubirya tobiridde naye ate ng'osobola obitunda. So it is stomach and money. N'olwekyo tutunulira kati lubuto na sente. Because when I was in Bugwere they were saying ekida kyonka tokukolera ekida kyonka. When I was in Bugwere. Nti bwe yali mu Bagwere eri nga bakolera lubuto lwokka ekyo kyagambye eri bakiyita ekidda ekidda kyonka olubuto lwokka. So that is the first step which everybody must take. Ekyo buli omu kyekitandikirwako buli omu kyalina okwenyigiramu. Manyi nti mwe ab'e Kampala ne wakiso mugenda kugamba nti okulwaki ono atubuulira ku byokulima ffe tuli ba mutawuni okulwaki ono atwonoona budde ayogera ku byokulima. Manyi nti muli ba mutawuni naye nkakasa nti mwava mu kyalo ate nkakasa nti mu kyalo mulinayo ab'enganda ab'enganda munaye ab'enganda munaye be mumanyi n'olwekyo ate abamu mmwe mulina amataka mu byalo n'olwekyo nammwe nina okusooka ne mbategeeza ekyo ekya obulimi n'obulunzi obukola sente. So olutanambeemu limira olubuto ate na sente naye oluta lwokubiri okole ekyo nga obala ekyonaafunamu. You do so with the a calculation ekibalo ebyo bikole nga otaddemu ekibalo. Now but when we have calculated we have found that some of the activities when they are done on a smaller scale they don't help the families. Bwe tubalamu tulaba ebintu ebimu nga bw'obirima nga obirimye nga olimidde watono ekibalo kiba tekivaayo bulungi sente ziba tezivaamu bulungi. These are things like sugar cane ebintu ng'ebikajjo cotton pamba tobacco taba maize kasoli looking after the indigenous cattle okulunda ente enganda oba ente za finance. Those ones you don't get much. Ebyo tolina kinene kyofunamu nnyo if you do them on a smaller scale bwobanga obirimira wantu watono obanga olundira wantu watono. When you do them on a big scale you will get money although you are getting smaller per acre per annum. So nga ate bw'olimanga olimira wagazi ojja kufunamu ekiwerako sente eziwerako naye ate nga ekiva mu buli yiika kiba kitono. Like sugar cane the other day we were calculating in Jinja you end up by getting 1 million per acre per annum. Duli twali tubalirira nti bw'olima ebikajjo buli mwaka mu yiika emu ojja mwaka kadde after removing the cost ng'omaze okugyako sente ezewateekamu okulima ebikajjo ebyo. So if you have gotten 2 acres, 1 acre is for food, 1 acre is for money,
1 million is not enough to support your family. Nolwecho boboli na yika biri nga yike mu ya mere endalanga ya kulima bya kutunda nga tofu na mwaka kadde kamu wesanganga tosobola kulabirira family bulungi. But if you have got 10 acres, that's 10 million. Naye bobango lina weza yike 10 kiba kitegeza nti ofunamu obukadde 10. If you have, 100 acres, that's 100 million. Bobo ina yika 10 kiba kitegeza nti omwaka ofuna million 10. If you have got 1,000 acres, that's 1 billion. Bobo ina yika 10 ako kaumbi. So it's not true that sugar cane is not profitable. But it is profitable for the one who has got, who can do it on a large scale. Nolwecho si kituufu nti ebikajjo bobirima tebivaamu ssente. Bivaamu ssente naye okusingira ddala oyo abirimye ng'alimira wagazi ng'alima yika eziwerera ddala. Naye nga Yesu bwe yagamba, Yesu teyajira abatuukirivu. Yajja kulwa abonoonyi. Kati NRM etera okuyamba nnyo, si kuyamba abamanyi ekyokukola kubanga baba bamanyi kyakukola. Bulijjo ffe tugezako okuyamba abatamanyi ekyokukola. Nolwekyo abantu the people we are talking about now are people who are small scale and sometimes don't know what to do. Abantu betuogerako kati be bantu abo abakola abakolera watono naye ate ng'oluusi tebamanyi na kiki akukola. And that's why we are saying that for you people, small scale, please concentrate on the following which we have calculated and we know that you can get good money even if you do them on a small scale. Y'ensonga lwaki tubagamba nti abantu abakolera watono muteeke essira kwebyo ebintu bye tubaliridde ne tumanya nti wadde obikolera watono naye era ofunamuko. Coffee. Emwanyi. Fruits. Ebibala. Zero grazing cows. Okulunda ente z'amata nga tulundira awatono. Mu biyumba. Poultry for eggs. Okulunda enkoko ez'amagi. Piggery if you are not Muslims. Abalunda embizi nga si basiraamu oba ba Seventh Day. Or traditional Abanyankole like myself. Oba Abanyankole. Abacharemede mbujaja. Abanyankole abacharemede mbujaja nga mzei. When you see this Abanyankore who are eating pigs in Kampala, you should do. You should question their Bunyankoreness. Then fish farming. Okulunda ebyennyanja. This fish farming is actually very profitable. Okulunda ebyennyanja kuno banaye kufuna. And I would want you not to do the fish ponds in the center of the swamp, but on the periphery. Era sagala muteke ebidiba by'ebyennyanja mu ntobazi naye ku mbalama zaabyo. Like the four fish ponds I have in Kaumu, they are in half an acre. Okugeza ng'ebidiba by'ebyennyanja ebiri e Kaumu biri ku kitundu kya yika. But I'm getting 64 million shillings. Na ye mfuna million nkaga munya. Every year. Buli mwaka. Therefore these swamps like Rubigi, like what, if they could make fish ponds on the periphery. Nolwecho bino entobazi zino nga Rubigi n'ebirala tusobola okuteekayo basobola okuteekayo ebidiba by'ebyennyanja entobazi we zikoma. So that's the second step. You first of all you do work for the stomach and for money. Secondly, you do so with ekibalo. Eyo lyeddala ly'okubiri ekisooka nti kolerera olubuto ate ne sente naye ate ekyokubiri nti obikole ng'otaddemu ekibalo. Now if we do that we shall harmonize the efforts of the Ugandans.
that we are all engaged in money making. Bwetukola ekyo tujja kuba tusobodde okwanaganya fenna amaanyi gaffe oba emirimu gyaffe nga fenna twenyigidde mu kukola ssente. Because now we talk of African countries as being underdeveloped. Kuba kati twogera ku nsi eziri ku lukalu lwa Africa ng'ensi ezitannakulaakulana. This word underdeveloped means that you have got capacity which you have not developed. Ekigambo kino nti tezinnakulaakulana kiba kitegeeza nti obusobozi obw'okulaakulana obulina naye nga tonnaba kutuukayo. Actually, the translation is we should get proper translation because we are not saying that they don't say not developed. We say underdeveloped. This is the word. Tuino kunonye ekigambo ekijjayo bulungi mu nnimi zaffe kuba tebagamba nti n'ensi ezitakuze naye bagamba ezitannaba kukula. As China causes underdeveloped. That means you can develop. Siba zitegeza nti olina ekyetaagisa okukulaakulana naye nga tokikozeseza. Tokikozeseza okumalayo. Tomazeeyo maanyi gaakyo, tomazeeyo potential. Obusobozi, yes. Tonajeeyo kyonna ekisobola kuvaayo. Kiringaomuntu alina amaanyi asobola okuzanya omupiira naye tafuddeeyo tatadde mu maanyi nga bwe yandisobodde okukola. It is underdeveloped. You have the capacity but you are underdeveloped. Nti obusobozi obulina naye totadde mu maanyi kutuuka ku kukulaakulana kwe wandibadde osaanidde okuba nabwo okusinziira ku by'olina. Like ng'okubala kw'abantu kwa Uganda okwa 2014 ba kyasangibwa nti amaka kumaka amaka 3-5 ku 3-2 ku buli 10 mu Uganda gegoka agaali gakola ebireeta sente. Amaka 6-8 ku buli 10 bali batudde butuuzi. So n'olwekyo Uganda bino bye mulaba esente eziriwo ziva mu maka 3-2 ku buli 10 gokka. Gali amalala 6-8 ku buli 10 batudde butuuzi bakolera mmere yokka. Ebya sente tebabiriimu. Nuleki Uganda tenamalayo obusobozi bwayo omukukola sente kubanga bakozesawo obutunda 3-2 bwokka ku 10. So the underdevelopment means the underutilization of capacity. Kiba kitegeeza bwe tugamba nti nakulaakulana kiba kitegeeza nti tetunnakozesa busobozi bwaffe kubumalayo nga bwe tuteekeddwa. Ekyo kiri awo amaka amatono gokka ge gali mu kukola sente. Naye n'amatono agali mu kukola sente osanga muyiika emu twala nga abewaffe nkola abalima ebitooke baali bakungula tanizi 5 n'obutundu 3 buli hekitaare. Naye Dr. Mulanga bwe yagendayo n'akozesa amagezi aga sayansi wali Nyaruzinga kati akungula tanizi 5-3 mu hekitaare emu. Omunyankole yali ajja mu tanizi 5 n'akatundutundu naye kati Dr. Mulanga omuhekitaare yemu ajjamu 5-3 naye bangambako nti Brazil bo hekitaare yemu basobola kujjayo
netan zikinana. So, underdeveloped in two ways. First of all, very few people are bothering to get involved. Tetuna mala yobu sobozi wafe, duansonga anti abantu batono nyo, abenyi gide, mukukola sente. Secondly, even the ones who have participated are under-utilizing the acre they are using because they are not doing everything that is necessary. Ntine chidala nabo atabe nyigide mkukola na vera teba mala yo manyi. Oba teba jayo busobuzi wanisobode kujayo kwewe bebakola nadalanga kutaka. Chiba sobolo kuja miyika. Chiba chinene senga baba kozebio na iba teke dukola. And now, because of that, these families end up without money. Nolwecho amakaga no gesa anganga tegalina sente. And because they don't have enough money, they also under-consume. They also use less facilitation than they would do. They need to do to use. Nolwecho nti olwokuba tebafuna sente atera facilitation. Neche bazamu chiba kitono kwecho chibatekeddwa okozesa. Chibakozesa. Yeah. So everything is underdeveloped. Production is underdeveloped. Chiba kitegeza nti buli kimu kikyabulamu tekikozeseddwa bulungi nga okutuuka ku busobozi bwakyo naddala nga bye tukola oba bye tufulumya. The production is underutilized, but the consumption is also underutilized. Atera byokozesa bye tufulumya tetumalayo manyi gabyo atera ne bye tukozesa nabyo tetubikozesa mu bungi bwe butekeddwa okukozesa. Nagenda kwe ebugwere ne mbabuuza nti manyi muzaala nnyo katubalintu buli maka galimu abaana 10 ekibalo mba kitadde wansi kubanga amaka gasinga obungi galina abaana basingawo naye katubalireko abaana 10 buli maka ne mbagamba nti ekyo kitegeeza nti twandibadde neesuuka 40 buli maka kubanga oba abaana bali 10 buli mwana yeetaaga esuuka 4 biri ku kitanda kusaawa eno biri azozeza okuzoozi bakyogera batya okuzooza azozeza azozeza aziteresi zinakyusa zino kitegeeza nti buli mwana nokubeera nesuuka 4 nolwekyo ku baana 10 twetaaga amasuuka 40 maka awo tobadde esuuka ezabazadde kati bwenayogera bwe nti mubawere basiika musisidi nti onagamba ki wende nesuuka emuteriwo bandaba ngomularu nesuuka 40 esuuka 40 zonna nze omugwere naziteekawa. So this is terrible. This is not good. This is not good. We cannot go on like this. Kino si kirungi ekyokubeera era tetusobola kweyongera maaso na mu mbeera eyo. So because you are underproducing, you are underconsuming. Kubanga tufulumya kitono ate n'ebikozesebwa tukozesera kitono oba tukozesa kitono ku bye twandibadde tukozesa. And it affects our lives. Eranga chinyigiriza obulamu bwaffe. Because the many of the
families don't eat enough. Kubanga maka manji tegali ya chimala. They don't. The houses, even if they build modern house, slightly same modern houses, they are not fully modern. Nenyumba baba zimbie zembere ya eyomulembe mu ateda teziba za mulembe. The ventilation is not complete. Tezirina bumoli bulungi. Bumoli bumala oba bulungi. Sometimes they are using hurricane lamps. Olusi bakozesa matala gatado baga mafuta oba ezitala z'omukono. Those hurricane lamps are not healthy because of the fumes of paraffin. Amatala ago si malungi kuba gavaamu omuko ogwo oguva mafuta si mulungi. So we need a totally new life. Twetaaga obulamu obujja. Just like some of the population are already enjoying. Ngera bwe tulaba bannayuganda abamu nga bali mu bulamu obwo. And we need to everybody now to be involved. Buli munnayuganda kati yetaaga okwenyigira mu kukola okulaba nti tufuna obulamu bwe butyo. So that is in the sector of agriculture. Ebyo byebiri mu kabondo k'ebyobulimi. But I was telling people, even when people wake up and start doing agriculture with for money and food, but also with the chibaro. Mbadde ngamba abantu nti n'abantu bwe bavaayo ne batandika okukola obulimi oba n'obulunzi nga babirimye nga si bya lubuto lwokka naye batunda ne mu katale ng'era bataddemu n'ekibalo. Then there is a problem. There is another problem. Waliwo ekizibu ekirala era. This is the problem of inheritance based on fragmentation of what the parents left. Ekizibu ekirala ky'ekyobusika nti nga tusinziira ku kutematemamu ebyobugagga ebibeerawo ng'omuzadde avudde mu nsi. Now that one I have also explained that in developed countries they don't inherit like that. Ekyo nkibannyonnyodde nti mu nsi ziri ezaakula si bwe batyo bwe basikira ebyobugagga. The best way to kusikira is to do so by shares, not physical division. Enkola esinga obulungi si ya kutematemamu bwe liba ttaka nti buli omu atemeko atwaleko akake, wabula nti abaana bafuna emigabo mu byobugagga ebiba bisigaddewo. And they form family companies. Ne bakola kampuni eza famire. And each one has got his or her migabo. Buli omu nga alinamu emigabo gye. And then they sell, deduct costs, and then share the remainder according to their migabo. Nti kiba kitegeeza nti ku bye bakola bwe batunda bajjako ssente ze ezikozeseddwa okuleeta amagoba ago, naye amagoba agafikkawo bagabana okusinziira ku bungi bw'emigabo omwana bw'aba alina mu byobugagga bya famire. So if you do those three, ebyo ebintu bisatu bw'obikola. For the one who is not well sensitized in agriculture. Ku muntu abadde tannaba kubangulwa nnyo mu byobulimi. Then the whole population of Uganda will come up, the ones who are still in agriculture. N'olwekyo abasinga obungi abali mu byobulimi bajja kuba nga bavaayo. And there are many because many of the people are still in agriculture. Banji kubanga abantu bafa abasinga bakyali mu byabulimi. So that is the kabondo of agriculture. Akwe kabondo k'ebyobulimi n'obulunzi. Then you come to the kabondo of industries. Akabondo akokubiri ke kamakolero. I was telling the leaders who were in Rugogo that Ugandans are very rich. Mbadde ntegeeza abakulembeze be tubadde nabo wali e Rugogo nti bannayuganda bagagga. And then they laughed, they said, oh, you are that I'm mocking them.
nebate makakule nebate mabukule nti abadulira. But I said no, because look at all of you, you are all dressed up with clothes, with shoes, and they are all imported. Nabagamba nti tabadulira nti wabatunulidde bonna nga buli omu ayambadde bulungi engoye engatto nate nga byonna tubigula kuva mu mawanga malala. And for those we pay money. Everything you are putting on is you pay. Nti era buli kintu ky'oyambadde okisasulidde. And you pay in dollars. Ate era ng'osasulira mu dollar. That means akasente M7 kakoze kubanga nze munange nkola akasente. Kasente M7 kakoze kubanga alimye mwanyi ate nakama n'amata emwanyi nezigende nezitunde ebweru netufuna dola amata ga M7 nago nigagenda kwebweru nigaleta kadola oba negatasa dola ezandifulumye kubanga abana Uganda kati tebakyasaka mata kati sente zivudde mu mwanyi ezivudde mu mata ezivudde mu tourism abalambuzi abaze wano nezuva mu abana baffe abakola abakubekye yobwero batusindikira sente eziwerako pamba enayereta kasente chai kati obuloro bwetufunye ate mwe muzuzayo obweru okugula tai ngabambere tai abali wano okugula engoye okugula engato okugula n'enviri nazo enviro wembure zani simanyi olo yangama nti oba za abantu ki oba bakyari balamu oba kati esente zona nebazayo okugula ebyo so we are rich and omukore ekyo tugagawaza omu China kubanga factory eyo ekola engoye ezo efuna sente zaffe wano zimwanyi zemuzayo ate nefuna omwana w'omu China omulimu muzukuru wange wano talina mulimu kubanga omulimu tugugabye tuguwadde omu China abaana ba China. Put it in better Uganda. Ebintu ebyo byetugula nga byayogeddeko suuti amatayi engoye n'enviiri zatamanyi bulungi oba z'abantu gye bali nga balamu naye nti ebintu ebyo byetugula kiba kitegeeza nti sente zetufuna mu mata gaffe mu mwanyi zaffe kadola ako ketwandifunye ate tukakwata netukawa netukagulamu ebintu ebyo bulule tugula ebintu ebyo nga biva mu China tuba tukawadde dola ezo nga tuziwadde mu China ate era nga n'omwana w'omu China tumufunidde omulimu so nga ate omwana omunnayuganda wano omulimu agwo aba tagufunye. So therefore the campaign I'm doing is that look here, most of these things we can do ourselves here. Nolwekyo kaweefube gwaliko kati kutegeeza abannayuganda nti banaye ebintu ebyo tusobola obbikola wano. All the youth who are not doing much, the women, let each one of us go. If you are not in agriculture, doing what I said there, then go in industry with our support, and produce the sweaters instead of importing them. Let the factories produce the clothes instead of importing them. Let us okulongosa amaliba so that we don't have to import leather. Let now some of the youth now do the shoes using the maliba here, which has been processed.
let the other children do the ensao, the handbags, the ceramics, the kopo bichi. Let's do all this. Norwecho, ayagala abavubuka oba abakyala n'abantu bonna tubenga twenyigira mu bintu ebyo tusobola okukola amasweta factory tusobola okukola engoye tusobola okulongoosa amaliba abavubuka ne babanga basobola okukola engatto okuva amaliba ago ensawo n'ebirala byonna. So this is the second kabondo now akalimu obugagga ate n'emirimu kubanga byombi bitambulira wamu. Ako ke kabondo ako kubiri ngovude kuko bulimi wali ne obulunzi akabondo ako kubiri keka amakolero amanene oba amatono amakolero amanene na amatono tusobole okufuna obugagga n'emirimu amakalenda ge tukozesa amakalenda ago bo mira akakalenda suga matukona dagara ekitundu kyakakalenda ako ekinene starch yoka naye starch eyo batonyezamu akadagara akakalenda kayambe okutwala eddagara kulutuusa mu lubuto naye akakalenda ako starch bustachi eva muogo katuline kolero wano oluzira lya quality chemicals likora amadagara ga malaria likora amadagara ga sirimu naye obukerenda starch obukerenda gwebakozesa wali bamusaka buyindi ate starch owa buyindi aba wabeeyi okusinga starch singa tumukoleredde wano okukola starch eyo bakozesa muhogo oba kasooli n'olwekyo ebyo byonna tugenda kubikolera wano starch abakolite chemicals abafactory yeruzira bagule starch owaffe gwe bakozesa omubukerenda amakolero ngaho okukola batekamu sukaali alongoseddwamu kumuteeka mu kookola naye kati wenjogerera sukaali oyo alongoseddwamu tebamukola wano sukaali bano bwe bakola bamaduvaani wachai bwekituuka ku sukaali alongoseddwamu owa kookola oba owokukozesa mudagara g'abaana abaana bagala sweet things bagala ebiwomerera tebasobola kunywa eddagara erikaawa so waliwo syrups bisukaali byebateekamu omwana asobole kunywa eddagara atategedde nti eddagara ebyo byona tukyabisaka so yensonga mbagamba nti if you want to know how rich you are, you see what you are consuming. Ngoyagala okumanya bwoli omugagga tunuulira ebyo byokozesa. And then ask the question, bino byenkozesa ani abikola? Who makes this? Webuuze nti ani akola bino? And the answer is that many of them would be the foreigner, the one making them. Ekyokuddamu kiri nti abava ebweru be bakola ebintu ebyo. Then you should ask yourself, so now suppose I am the one making them. Kati ya webuze nti singa nze mbadde mbikola. How much money would I generate? Sente mmeka ze nandi gem. And how many jobs would I create? Era nandi badde ntonze w'emirimu emeka. In the past we had a problem of electricity. Emabega kaawo twalina ekizibu ky'amasannyalaze. We had a problem of bad roads. Twalina ekizibu ky'enguudo embi. So now I could not quarrel with the Ugandans. You are not manufacturing here because
there were many obstacles, like without electricity, how will you manufacture? Mbadde siyomba na Bannayuganda nga sibagamba nga siyomba nabo lwaki tebakola makolero ago kubanga nga n'engudo teziriiwo and electricity n'amasanyalaze. But now they are there. Naye kati byonna weebiri. So this is the time for everybody to wake up. Kino kye kiseera buli omu okuzuukuka. And make sure that we go into these sectors. Olabe nti tuyingira mu bubondo buno obw'enjawulo. With the support of the government. Nga ne government yetukwatiddeko. So the third sector is services. Akabondo akokusatu keka obuweereza. Like hotels. Nga ama hoteli. Transport. Entambula. Tourism. Obulambuzi. Banking. Ebya terekero amaterekero ge sente insurance insua professional services ne nobukugu nga baloyo oba accountant oba basawo all that is part of services. Ebyo na byabuweereza. We have done something there. Tuina ekikoleddwa akawo. But more can be done. Nenga tucha sobolo kusinga huko. If you look at tourism, botunulira obulambuzi, we are only getting about 1.4 million. Tufuna akawumbi kamu akakade. Akakade kamu ne milioni bina za dola. Abalambuzi. Abalambuzi obunji bwa abalambuzi abajja mu Uganda bali akakade kamu emitwa ne milioni bina. Akakade kamu ne mitwala ana. But a country like Spain gets 30 million tourists a year. Na yensi nga Spain efuna abalambuzi emitwalo milioni ya 3 obukadde 3. And you don't know what they are going to see in Italy, in Spain. Na yenga webuza ne kyebagenda okulaba mu Spain. So we people here who have got so much to show. Na yatenga kati fa abantu abalina bingi ebyokulaga oba ebyokulaba. We are still getting on 1.4 million. Tufuna akakadde kamu mwe mitwala anakoka. So that's why we need to, those who are involved in tourism should advertise Uganda more. Yensonga lwaki abali mu byobulambuzi balina okutunda Uganda, okwongera amaanyi mu kutunda Uganda. And that's why we should be very, very strict with security. Yensonga lwaki tulina okubeera bakambwe ku byokwerinda n'obutebenkevu. Because any information about crime, what discourages. Kubanga buli obuzi bw'emisango kyonna ekivaayo okugeza ng'obuzi bw'ebisango, obuzi bw'emisango buyinza okulemesa abalambuzi, bitiisa abalambuzi okujja mu Uganda. So that's the third sector. Ako ke kabondo akokusatu. Akabondo. Ke kabondo akokusatu. The fourth sector is ICT. Akabondo akokuna ke ka empuliziganya ne technology. Ebyuma bya kalimagezi. Ebyuma bya kalimagezi. Which I was giving the example of auditing. Mbadde mpa ekyokulabirako kyo okubalirira ebitabo. If you are an auditor,